okuleeta pulaizi enso girabye oba ogirabiramu ekyokuyiga oba simanyi oba okiyigiramu oba togiyigiddeemu kati nange biba ku bantu abantu batazaalibwa nabo babeeko obayambyeko kiyambye yewa omulimiri gwo kiseera ekimaze kati tunuulira ensi katonda gimukwase ensi mugite katonda bwetujja gigoba tugimaleko omuntu gw'otazaalibwa naye muzibu muzibu olaba ne gw'ozaaliddwa naye akuzibuwalira naye gw'otazaalibwa naye muzibu bannange ensi gite egulekerawo ogoba ensi ejja kuleetera obuzibu ng'okyali muto gireetera mukazi w'obuzibu alwale endwadde zatasobola kulwala mukama akutemere kuba ofuna omulimu oganje mukama akulwanire teweerwanira ntalo gwe noonya kikumi ekinaakuyamba ba oyambyeko baloni obayambyeko baloba tebayambyeko bagundi bayibula ensi abantu bangi booyambye pulaizi bangi bangi naye ekyo kimala lekera katonda tandika okweyamba nka gwe saba omwoyo w'amagezi ayawula tandika okweyamba mwana wange tandika okutaasa famire yo tandika okunoonya abaana bwekina abayamba kuba gye tugenda siwangu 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 ffe tuwulira ku leediyo siwangu mukama akutaase kati ensi gy'olimu munnange amawanga gogatambudde naye si kisa kyekikubeezaawo ogitunuulira otuukwe n'okukola emirimu gy'obudduwo oliwo otya naye ng'onoonya tubeerewo onoonya tubeerewo tuleme okukaaba naye abesooka ebintu obidde ebyensi ebya gavumenti sokubidde oyo muleke kuba negwe olwanirira ayinza ye ebintu alabika nga yabivaamu dda ensi yereega bwereezi buli kimu yaali birala yenna akoganye naye aweddewo ensi gibeemu kola ebikuyamba ensi gibeemu yamba mukazi womutaaseeko pulesa alina nyingi ayinza n'okulwala banga ddene temulabagana mukama akusaasire mwana wange akutaasa akuyisa mu muyokaano ogwo mu muyokaano mukwano gwange sibyangu ensi enenyiga enyiga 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 pulaizi ensi enyiga mukwano naye mukama akutaasa mu byonna akutaasa akutaasa bebi mumutukuva akubeereko owekisa akukuumira maama wange oli otya kansuubira oli bulungi onsindikiddeko meseji n'onkubira naye mbadde nabye nkwasaganyako mami onaawulira odiyo yange eno nkusaba busabi kino naakakigamba emirundi ngaoba 99 kankigamba ekyekikumi kuboze ngaobiŋŋamba maama nve ku byobufuzi bye muyita ebyobufuzi era ne mpulira mu odiyo yo mbu gye mulaga si wangu ate mwabaalwana mwabalina eddembe ate mulagawo awatali wangu maama gwe kennyini waŋŋamba kati mulina ku tulo noŋŋamba osobola okugya ssente mu bbanka kati n'otuuka nazo ewaka ekitaaliwo kati ate muzituusa ewaka ne muzebbako ate wawe mulaga awatali wangu maama oŋŋambye mbu gwe nnwanire alinga eyabivaako naye akoze aweddewo bimuleega maama ani gwe nnwanirira wenkola ssente okakasa nzisindikira Bobi Wine wenkola ssente maama n'enzimba ennyumba ng'eyo gye tuli okuzimba okakasa abaana ba Bobi Wine bagenda ogisulamu saawa zino maama ondaba nga alwanirira Bobi Wine wabula atalwanirira mmwe okay mami tuli abaana mukaaga nz'omukubato ababiri abasembayo sikyo ya ne bazadde banno bali kuziika abaana abato abatatuuse nange gwe nkukoledde ne kulinnya osobola otambula abamu ne bakuwa ekitiibwa ne baga wuuyo azaala Samy waliwo abaakoma muleeba abaana babwe ne babatugumbula abalala ne bafuna kyansi ebaziikako abalala ne bazaala ne bamala okuzaala ne baweerera kuba nze saaweerebwa
ne babasomesa ne babatikira ne batunda bye balina babapakire babatwale mawanga bakole ne bafiirayo n'emirambo ne batagira bako mbutola babazadde banonga bakaba Mama choya galo gamba zengenda kuba mfiridde ku myaka emitenye gigendo kola amawulire mu gwanga lya Uganda munze mwana mutaso so kufa Mama wange tubere bantu bakulu kati sawa zino oli mukulu nange kati nkuze awulide mami nsobola kwa ulepera n'entula sobola labe ekinyamba n'ekitanyamba Kunsi siri ikolwa Museveni nti ya mpobulamu, siri ikolwa Bobi Wine nti ya mpobulamu, sina gwenwani lya mugwanga lya Uganda. Nze mbadde ntesa butesa mami ositopinga okungamba ebigambo bino. Awatali ekyo mami ngenda kuba blokinga. Mulo, ngenda ba blokinga ku simu yango sigalenga kunyumya na muwala wo Christine. Nzo ninde bulinzi nga banzise. Kyoba onkolera kyokka ositopinge okungamba ebintu ebyo bansibe ebbanga nga ndi mukomera eruzira mama walinyayo olina omuntu gwe wasindikayo balo yabanzigyeyo mama tetonziza mu byayita mwana nawulira nowulira mama ontabula man mama ontabula mama wange ontabula Kati fokasi nga koku bakulu bange kasate bo bakuze nnyo kati nze soko ndeke awulide tebagenda kunzika kubijja byaffe bukojja nti ngenda malawe takali ewamwe mama tonjogeza bintu naye tontabula ate banaffe bali makomera balajana ni agenda okubalwanirira bakazi banno bakaba balajana mu mbeera gye muli mumbi olowooza ani agenda okwogera ku bikolwa bya Museveni nga bazadde mutumala mu mazimanyi Hatolu mala ne mutu sabobu se, ne mutu kanda sente mbu mori bubi. Kwa tuwa chite muzi sabamu seven ya bawade mirembe. Sagala kudamu kusindikira video za chikula. Kwe chigwan sabida, ate gwan kanga kanga. Katine sala zirekena bulichimu vilekena mwete muntabula. Muni ndero webali nzita. Mzenze kava soso kufa. Mama nagano kunga mbebi mbusine yobu obufuzi vitesi manyi vitesi manyi vichi. Byobe batukola birungi oloza bo bani bavamu musayi gwa bulu era owulira message za ezino nzidamu ekintu ekikimu okuddamu sindikira abaana babatali kwogera ku byabufuzi message nze nesonyiwa mbalange yafa era tandika okwesiba ekikubiro kati nze nafa ntwala mu bafukati kiwedde Polezi nsonyiwa nakusobeza munange nakunyeziza naye nze mbadde manyi nti ebintu obikola nga Katonda tabiri naye Katonda nga waabirimu mbivuddemu kubanga munange ekinjogeza ekyo kyonna mba saagala oveewo mu bulamu bw'ensi eno naye Katonda akukuuma oba amakya ga leero agamba nti ensonga zaazirimu ng'ayimiridde naawe Sina tabu na kumsonga zo. Okubolu wa lero, sikina kuda yuku gama. Kubanze mbade ni mbila kuna yuku kwa katunda wanga mtu yari msonga zo. Habilimu. Mugene maso ni katunda. Mugene maso ni katunda. Sikina kuda yuku gama kumsonga zo. Kwa lero nchitadesi wa kubanga anti. Ndi wanuni na kwega yirira. Mbusimani kubango mpasenta nzebi yange bitambira muwoda ya Katonda na iwe mbuzi zomu mtu kufuna ngamba abirimu aliwa muna we kumtaluza mkutu mwela u nkama yungiro kubika kwa mbusari kubwa muna nge baibu yige mantumwe abafuze ebitebo na yenze Katonda abali musonga ze ya kusomu sabuli chumuna kuisawo era nutegira anti Katonda ya kusomu senza Ida ya kuluanile intaluzo. Jiberemu. Ate choko gila kumbubu. Nga abantu bagamba mbuye ya bifamu. Biche. Mbuye tabirimu.
kakati nze nange kwe kubanna gambye nti Bobo akoze oba biki biki ne nkugamba nga ndaba nga akoze n'owulidde ate ekyo tekiwetaagisa omala kunteeka kanaala oyogere weregereege oŋŋambe maama ate bino ate maama bino aa osobola okunkubira essimu n'oŋŋamba kino ate tompa woda ng'aw'omuwala wakere nkya n'ozaala nedda ssebo nze ebyange bikoleramu woda ya Katonda si byakukolera mu mubiri sirwanira mu mubiri naye waabanga Mukama yakukulembedde awo nkutadde era mbadde sisoninangeri ki gye nsobola kukyusa mbadde ŋŋenda kuleka bulezi owulidde okusinziira ku bigambo by'oyogera kuba nina woodi eyogera ng'omuzadde nze temunkanga kanga ebyo bitaliiyo n'okitegeera nina wooda bayiwooda siragira sicyungibwa kuba ndi muzadde kuba nze nkimanyi nti byonna obiwangula lwa ssaala tobiwangula lwa ssaawa tobiwangula lwa mizimu oba lwakuba nti olina nnyo amagezi mangi Katonda yabirimu ekyo ky'oba omanya essaala ze tusaba ze zikuwanguza buli kimu naye n'ensinga bw'ogimanyi n'ogikolera n'etasiima n'etandika okugamba weewamba biki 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 ebibi nnawulira weewamba biki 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 omuntu asobola okwewamba ne yeesalasala enviiri ne yeekola ebyo kati nange ekyo kinabadde njogererako ebyo ate nze oba okimanyi nti sente teziva wa Bobi kyekiŋŋaana okwogera ku Bobi ate katuwena atya Bobi omwogerako njogera Katonda Katonda naye oba Katonda ali mu nsonga zammwe nze kyenjagala mwekwase Katonda era kwe kuva nabadde nkugamba nti lekera Katonda alwani kuba buli lwokkakkana mu maaso ga Katonda Katonda alwani ntaluzi Katonda nze kyemmanyi nti tebamuyamba naye wa nga yakupiininga nga yabirimu ebyombi ttadde